Nalumansi, Nalumansi, great. So, Lulimo Bako, when you're Nalumansi, Vero, Muaro, Murunji, Kuchiaro, Otegera, Nalumansi, abantu Baganti, Omsaja, Gatuagaro, Fumbiwe, the Bakuaga is a chibi. Bagambi, Fumbiwe, Omsaja, Ari Ketch, Tambula, abantu Babala, Bakugambi, Omsaja, going off Fumbiwa, Kativakuvali, Vakubaji, Fumbiwe, Yari Ketchology. Tobola faba ntu batugamba nnyo butweri patubukira ani atayagala kubukira kwezo butabukira gali ya Bobi wani oli musiru fetubala wayagadde kuteka kona yo kutoka bire fetubala nedde tututa fetubala kati kwetebereza oli kulyato lyoli muligenda kubira atola byo oli kutwala oleme kubira mazi kati baade bagala mbukira ani oli nnyo byanfuna kuba fetula bya bagaga banji noga kali manyo ne mali jali semu industry yayo na bamutadde nyale eri ekyakatale wansi munsiko kati mani ebintu bujanga wefumitiza nobitegeetegeza musito waki tukola kitu kitugenda nakyo so byansi so kati nafunye ebintu ebyo n'okwefumitiza kungi mu ngeri yeziringezo ne ngamba nti mani ensi bwetyo Exclusive wonders on Nakulari, hands for life, Gemania Gang. Moses Zemu will be, but yeah. Yadam yeah, Taluomi and Matima. I think I gave into Viachu, Kaboba Ybag and Daki Kakumi. Kadiata Faba in Bivanakuzin, Vaina no Kututi and you. We know him, but Daki Kabiri to Vaka Wanango Kungan is. She takes a Boba Ybag and Daki Kakumi. Govaka, you know, Kubusang, negatives and Neta get Daki Kabiri in H2 of Baka over Nobu Daki Kumi of Wanga because H. Gambopa, I didn't say. No less song, yo. Nada. Echo naba chukula bantu bani yoyo mbi ya bantu no kusegete waluo mzoko kugenze kukula bantu ugo kutata nyimba chovola nze nwana gana na bantu saa tomara gadia kuntu yozangi na budde bwange na buyiya bwange weno jambo buvuru ngo butatane mbo wayimbi bichi erebi babikole ku nyimba za edike bantu ndo bakutira oluyimba mukoye yogeza yogeze okubinja binja kuliyo ku internet obani yakukulira buliyoko nafurumye oluyimba ne batandiko duogerera gagambo gabo musimanyi yayimbi atya yayimbi echi wanone wali bichi echi otegera faba mute tumanyi kuomereza kubanga tumanyi okuyimba kwa Uganda kuomereza tomanyika hata ni ngani kwa yola bya womereza manyika asisira na jula nokuka yo mumbiro fete tuliyimba fete tuli na bayimbi tuli bawe basanyo eranze ngamba nya tute mumbita muyimbi gubo yagali nyimba za maroboze gene na mireme mba advent ze wali ri Pazo kuba vibe yanga bantu kunywa ki bia simba nyimba za mukwano za bakazi kupira okwewe mbejja simanyi wili ah so kati okuvinja kuli oko ku Facebook Nyimba noguzise. Bato limba lwa edikezo wano boni ni Afrika. Hema nebalukuba kubechi bozi nebaluta mbiechi ya ya yibi ya abwebio. Nebakuato limba lwa bebe kuru uyo. Simanyi zina. Nebalu ogele na gambo. Nebakuato limba lwa Bobi wa inyo Nalumansi. Baade baluta andise. Obanga weba gamba bili Pazo. Abandi weba songa. Basonga chi. Abantu katika nkubulire. Abantu bali nache batamanyi mu kuyimba. Muganda wangu kuyimba gwe mulimu ogukyasinze okuba ogwebbe. Nga bubukana batono nnyo aba generation yena abayinza okusacrificinga. Oli anoonya miliyoni mwenda gula poloti mukalaji. Nze miliyoni omwenda nzikubalire. Audio ya kakadde. Video ya miliyoni satu zemeka. Promotion ya miliyoni bili zemeka. Sigwe mukaaga. Okitegeera. I was going to go to the Facebook. Usegera emmotoka eyo byebigere byange buli lunaku siva akanga sirina motoka amafuta gameka genkosa sokati abantu bawo mulimo guno ekitiibwa bayigena okutwala serious just abantu baba balowooza mbu tuyisa bivulu naye I bet ku bantu abasinga tebasobola message era bosanga abayimbi nga ffe abatano nga okyalina kyogamba abantu mu kamera musaluti nga omugambe boy oli mulwanyi kubanga oli asobola okwambala essaati yeegyo Gatari ya mwenyezi ebu. Na yegu wa mwimbi jambali lewichi kufacebook ungo jipostinga.
Ula baba ntuwe baku tabuki. Mwimbi ya guwa mu ya guwa. Yes. Chokanga guogamba. Make up wakula wa mituwale make up. Kumi. Kusaruni njirine wange make up. Omule mbatandi kila kumituwale make up. Enjala za mituwale mukaga. Enviri bulu nakuwa inozi chusa. Tagenda kusula mnyombe mulabisa. Chovula anti kuganti. Omulimu kwafuwa ni Uganda. Tetukufuna mochi mala. Tetukufuna mochi. Chimala. Chovula anti wakubuza toko la video ya pay. Mkuba show government tukuba... wa solo za lidi pazo. Ati tukuba show. Gwebo wante kakushio ya mpameka. Mwayo nuna kati Kampala jetuwa tuja sente. Jetuwa tuja sente. Atewe wasinzo kuba ukono na omulimu kwafu. Uli akole balaba ne bakulabira bia. Yeah. Umuhimbi wa mani ne bakulabira bia. Chofura anzempa nyo ba promoter abe ichi alo respecti. Basa suru umuhimbi. Mama nache sawa zinolero ista ya kutenda akatebeka atute. No manyati ogenda kuhimbi laba antu waba zoku kulabira mchichi. Mchichi wa. Chitiba niye Kampala umuhimbi wa bia. Yeah. Herambi gamba nyo ba imbi wana intiba nangi. Mulekenga kutambula mabara. Mm. Tuwele kere mwaka tibu waka faka chini. Akatono tono mani. Yeah. Zezangu ila nabakubide, nabagambi yebo mutampa, nchogila na mukamera, zedi mularu, nina kuba isamwe gari. Mwanziri samu liimba luwa chuewa, chuewa joe ya nkubide, ne muka uwa, nangu liimba. Ne chuewa baba gula antipo? Baba haba gula baba jamu COVID, njala ya baru mabaka, nukamu ne baba wayo. Ne faba damu? Banda tu wayo. Mwala pila baba wakadide, ne muna kwa batu wakala, batu wakala tupereka tupasalizi. Ati mnae uwe batu wagala. Adeni njala kubuza chibuza. Unako lwale ilo, wabane wiki ya odeyo na Spice Dana wade wa mukba. Wokubanga agenda kuli mbila kujeno muhozi. Anenga tetu manyinti, agwa kusaidi eri ya nu, uwa ya kupopawa. Hili pazu ya galaka sende kawa saja. Ate wagambi ugwa saidi zeri. Zendi wa Bobi wanyi. Musango, petu wagaba tekewe vyo. Kuchitwe, njaka lukeze kochi explaining omutu. Mwache se mkuma Spice Diana. Ila na watewu, kuwanga wabuo na jayu sendezo. Chile keza nao uja kubira nga Spice Diana. Nga uja kuisamu gali. Kati ate nino. China kuba chitia. Kati nino gwe, yeno yako zaka lango. Uladi ya bantu vanyivu. By fact, chote tuchijia wabantu bakambwe. Nse banfu mako, nse nonga siko zena kalangu. Just banfu, nse nafu banfu wanafu ino kustage. Abantu ngabwe banafu. Nengamba emukemu ebale kumpala. Ezo nagamba kebebe ya mkaka wibili babi weze mpa oche nieti kama genda gange zo nstala se. Ezo nko zeji. Ate mune ina siku. Zama tuba mfu wana mfu. Chibinja na chila ba. Bunyumidwa. Bunyumidwa. Kati atoro yako zagala. So mwanyi na mwagala nyo. Yo mku bantu abasi okumbeerirawo okumbeerirawo Spice Dana and manager Roja I appreciate them bakola omulimu gw'amaanyi ate n'obutaali mu kamera bambeerirawo nyumbu wadeya ne nava bambika jasaluni nekaleeta ebyokulya nga bingi ne Roja mbulwadde yakubiranga bakezi bazaali ati amutegeka ata amutegeka miliyoni we nalina kasirawo nga bakandeeta so bantu bange sobola kukola ki sobola kubiyogerera ko nnyo ebyo kubiyingirira naye society andibatetya abantu bakambwe abantu baki kakati kikakata kwabo okwebuza lwaki abantu baki bakambwe abantu bakambwe ate abo ba big boss batu usinga tebatulaba wo just ya kuusinga kwetaze bomala nakola ki nakalya nakuteka nyalo ogenda okuddayo ku balak singa bakugamba kuli ku program omkulu takusubira ngaba kugoba bakola ki bakulabisa so baule nyama amanyi gabantu chikuru na dalamba bintu bino byetukole ebyo kuyimba tuli mu manyi gabantu mwana wa mama na atalili lipaza na atali spice sawa zino gwe muliko nomuyimbi omulala amanyi gabantu first abantu bagamba ki nimba Rwanda Nalumansi na yimbye ochegedde Nalumansi tujja Mwesege demokana angi, abantu bagamba ki haku kakulu, edongo boja jiso mwola. Bala wabi ni mikwano jo. Wotide wawo. Lutaro yonga chidalamu. Lutaro chidalamu. Lutaro chidalamu. Chenyezo mwoga amba, kapidio kilipo kano kwa naba kalavi. Lutaro nsonga andamu. Lutaro yiteko. Mwrava duko. Toyenza kuruwana Lutaro na limiariye. Nda kuruwana Lutaro na Lutaro. No, abantu ne bava kusaidi yo Lutaro. Lutaro, Lutaro.
Nalumansi. So. Abantu bayogera ebigambo bingi nnyo ku nnyimba lwa Bobi Wine. Lwali mu hidden meaning. Ffe ng'abayiiya tuba tuneguse okuleka bano abatagoberera abatamanyi abatali creative. Anti oluyimba oluwuliriza n'omanya. Otegeera? Kyovola nataddemu ebigambo, sindaba nno naddukwata. Kubanga nze waliwo ekintu kimu abantu kye batamanyiiko. Nze muyimbi yagenda mu studio nga sirina kapapula. Sirina writer, sirina recording, nga sirina adenechimu. Nse kendo ugule moro kakuba hiti, nga sima nyina dreamba. Nga sinda biku wate bigambo. For sure, nina romance wanganti biimbe sinda biku wata. Sibijukida, kuwa nda bikuwa freestyle, ndakike mweve mbaro kumarulimba. So far, abayina, abamanyi art, abamanyi music, utula no ulida. No manyati, obubaka wabate mugenda wa. Kati abaluwao kutegere nyo. Ya baba debu wogera kubantu. Abata salawo webakolachi. Webagua. Kati nzenechi kudizanti Nalumansi bako umutu kukolachi. Bako ugua. Bobo ya gala Bobi Wine ya gala ani. Bobo ya gala side yendala ya gala side chi. Kubanga mnangu vobusente bwogendo kula kuro bro neno neno neri. Wakizo waga neno neri. Abantu bagenda kulemwa okutegeera bamalirize nga ate bakubye endobo kati munnange londa uwo okola ki londa uwo ogwa va kulya busente bw'abasajja kujja kulakira. Yes man, so yeah, I didn't mean it. Yeah, but them. Just yeah, but I've been those internal barua bineguka. Sibiango. Barua bimanya. Fetu bimatera. Never man, never bitegera. Katwa ona abatate. Wana ona abatate gera bigezo. Bigezo na What about that?